We tutuukidde ku factory y'amajaani eya Igara Growers Tea Factory e Bushenyi, ng'oyinza okulowooza nti ebizimbe byereere, anti tewabadde mulimu gwonna gutambula newankubadde okulaba ku bikoola by'amajaani ebibisi oba ebikalu. Kino kivudde ku bakozi ba factory eno okwesuula mu jjulume ne bassa wansi ebikola nga bawakanya eky'obutasasulwa ssente zaabwe ez'obukozi. Have lost an integrity of the factory due to the fact that the board, the leaders of the factory have failed to pay our salaries. Bano ababadde babagalidde ebipande okuli obubaka obw'enjawulo basazeewo okwekalakaasa mu mirembe nga bagamba nti balina amabanja mu bbanka nga babadde balina okusasula okuva ku musaala gwabwe ekitakyasoboka kati. Banka ziri wano zaagala tutwala, tetulina ssente. Abakulembeze baffe bajja wano ne batulimba ne batulimba ngu tuleeta ssente, amajjaani ne bagatwala, tetulaba ssente. Bagamba bamaze emyezi egikunukkiriza mu 5 nga tebasasulwa, kyokka ng'okuliisa abaana, okubasomesa n'okusasulawo okusula bibatadde ku bunkenke. I don't have school fees. Even I'm hungry. Landlord demand me his money. Kuba twine ekizibu kihango, twine abaana bari mu kusoma, twine abaana nanka ripoota tibarazihireyo omwaka ogwahwire, bahumurikire tibakahire tibaka batahire omuka, tibiine sente. Bweraba wano tuli wano tulina family, tulina abaana basoma, naffe tulwala twagala obuyambi naye tutuzibwa. Bagamba nti ng'oggyeko emisaala egitabasasulwa ne ssente za NSSF nazo tebazifuna kati emyaka egikunukkiriza mu kuwera 5. Ne benefits waffe za NSSF twaweze emyaka 5 tubazituddiza ku akawunti ya NSSF. Balya n'amabugo, tebasasula n'amabugo. Bamusara abakozi basara sente z'amazima mu ofisi bamubika ati izo sente zituma amasara kwa kusara ez'amaziga. Tubine sente kandi obwiki bakuguza amajani tukumanya ensonga ni amajani biza bagiye mu kampani bagatwara banga kusasula. Bano essuubi balirina mu bakulembeze b'ekitundu ne gavumenti okubayambako mu mbeera eno. Bakulu baffe mu gavumenti mujje mutuyambe ebintu kubanga mbeera yangu. Twine RDC Matiya namanya amajani, twine meya bona mazima bo bakuheza biza baturondamu obururu, baturondamu obururu itwe batuyambire kinkabantu. Padde Twesigomwe akulira ebyobusuubuzi mu kibiina ekitaba abalimi b'amajaani agamba nti ensonga z'abakozi ba Igara obutasasulwa babadde bazimanyi, wabula n'abasaba sabbiiti 2 ensonga zaabwe okukolwako. 2 weeks, those are 14 days, to have met these board members and we shall call them and tell them the feedback that will come from the board of directors. Lois Atukwasa akulira ebyabakozi e Bushenyi agamba nti kikyamu okukozesa omuntu nga tasasulwa, nga nabwe kityo bakusisinkana abakulira factory eno okubassa ku nninga okusasula abakozi baabwe. As one of the requirements in employment laws, workers are supposed to receive their salaries when they work, because it's been now 4 months when workers have not been receiving their salaries, and it's very, very unfortunate. It violates employment laws. Okusinziira ku birabwako, factory y'amajaani eno yandiba ng'eri mu nnaku zaayo ezisembayo okuggala, kyokka nga ebadde ekwatiridde eggwanga naddala mu by'emirimu okuviira ddala mu myaka gy'ensanvu, ekitegeeza nti singa gavumenti ewulira ebigenda mu maaso eba erina okusitukiramu.